jako akawuwo ne tuddaagana amazzi nga olwo bw'eba efudde tugendera ddala mu bidiba. Bw'oyita mu disitulikiti y'e Nakaseke mu tawuni kanso y'Ekiwoko naddala ku kyalo ky'Abalere tolema kusanga baana ab'obuwalako n'ab'obulenzi nga beetala eno n'eri mu kaweefube w'okuyiga amazzi aganaakola emirimu egy'ewaka. Obuzibu bw'amazzi tusangibwa amazzi nga gatusumbuwa nga bowa yaffe eri wala abaana bagenda okunona amazzi. Omwana yagenze ku ssaawa 2 akomawo ssaawa nga 6 bali eyo bazannyira eyo ng'ate ne bowa yaffe etera okufa. Embeera n'ey'amazzi ag'ekkekwa etadde abakulembeze ku bunkenke obutagambika era eno Seruma ssentebe w'abavubuka ku kyalo kino annyonnyola nti amazzi kati gava mu bidiba ng'ate nago makyafu nga n'ebimu byakala. Tetulina mazzi, amazzi tujja ku kidiba tugafuna nga tugajja ku kidiba ekyasimibwa omutuuze omu ku kitundu kuno naye ng'ekidiba ekyo kikala. Ekidiba bwe kikala ne tubeera nga tuli awo mu bbanga nga tetulina we tujja mazzi era bw'okituukako essaawa eno kikyafu ebitagambika. Ono nga yegattiddwako abatuuze abalala bagamba nti abaana naddala ab'obuwala boonoonese nnyo olw'amazzi okubeera ewala era nga bangi bagwa ne mu butego bw'abassedduvuto abatwala ne basiiba nabo ng'abazadde balowooza nti bali mugga. Abaana ab'obuwala era ensonga nga nzo kyamaani w'abavubuka tuzituulamu ne kyamaani wange Ssentongo ekyo nakyakimanyi. Bamuvumira ku bbowa olw'abaana abawala okubasanga nga beesonseka mu miti kuba kabbowa kwe kali kuliko kalitunsi. Abaana bayonoonekedde mu payani omwo kuba omwana agenda ku ssaawa 8 ez'omutuntu ng'agenze kufuna mazzi akomawo kawungeezi ssaawa 2. Mu mbeera eno abatuuze gye babadde basuubira okufuna obuyambi ku disitulikiti wabula Anifa Namata kansala waabwe akiika yakabatemye nti akageri ke bali mu tawuni kanso amazzi balina kulinda gattaapu okutuuka lwe gali batuukako abatuuze kye bagamba nti si kyakati. Kikamulongo eggombolo legenda kuweebwa ssente ezisinga ku Kiwoko Town Council olw'ensonga nti emisolo egikuŋŋaanyizibwa muno mu Town Council zonna gigenda mu mirimu gyaffe egy'omu kitundu. Era y'ensonga lwaki nti ne boreholes zino disitulikiti tekyasobola zituwa. Wabula okuleka mpozi okumaintaininga oba okukola zino ze tulinawo olw'ensonga nti ffe twatuuka ku mutendera gw'okufuna amazzi. Abatuuze balabye guli gutyo ne beekolamu omulimu ne batandika okusima nnayikonto na bwe kityo omubaka waabwe Alani Mayanja Ssebunya naye wasinzidde okubakwasizaako n'emalirizibwa era nga kati batandise okunywa ku mazzi amayonjo. Kinnuma era kyeraliikiriza okusanga abantu nga banywa n'ente. Abantu nga banywa mu bidiba, abantu nga tebalina mazzi, gamba no ekibaawo kyonna. Omubaka Alani Mayanja Ssebunya agamba nti akoze kino olw'obulumi bw'alina ng'abantu banywa amazzi amakyafu n'ebisolo era abasabye okukuuma nnayikonto eno obulungi eremu okwonooneka. Katulabe tuyinza okusitula embeera z'abantu okuzongerayo oba oliawo mu maaso. Kahando ne wano boweene ebeere ng'ekola ki ng'esibwa ng'eriko n'amateeka ag'enjawulo. Ebintu byonna bifa butabeerako guidelines oba butabeerako mateeka. Ate tugagoberere. Yino twagisimala tuleseewo ne kamani wolokano. Omubaka Alani Mayanja bano abategeezezza nti nnayikonto eno si yakuvaako mazzi ga kunywa gokka na kukozesa waka wabula era yakubayamba ne mu kufukirira ebirime byabwe. Ekintu kino ndowooza mukiraba tekirira kubeera ku boreholes ndala. Twalekawo ekituli ekyo ti bw'oba osobola okuteekayo pampu za bbeeyi n'empiira zaakwo abalinaanye wano ne wobeera mu mita eri mu mwololo eri mu mugavuguli eri abalinaanye wano nga basobola okulima ennyaanya abaagala okufuuyira bw'oteekamu pampu oba n'oba ne generator basobola okukuba amazzi okutuuka eri yonna. Olaba tebo oba benseni wansi twakola ngazi nga nnene tube n'amazzi amalungi. Abatuuze basiimye omubaka waabwe olw'okubayambako ku kizibu kino ne bategeeza nti kaakano bajja kufuna ku buweerero. Tuusa okwebaza kwange eri omubaka waffe olwanebo Alani Mayanja Ssebunya olw'ensonga nti yasuubiza n'atuusa. Yasuubiza okukola n'atuusa. Tusimidde bbowa. Gagenda kupiyamba wabadde balina ennyaanya zaabwe abasimbanga payini waabwe bajja kugenda nga basena amazzi
nga bafukirira ebimera byabwe n'ente zaabwe. Norini Namawanda yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Nalina tanke waka osobola oteekamu bw'oba olina obusobozi ne bakuba amazzi nga gatuuka butereevu wa